Zondaba ndi musajja mukozi nnyo, nkola kiro na misana. Kati obudde obw'okwemoolamoola n'okwonoona sibulina. Nze atali mulema wadde olugalo nti entunuka yalulumani lweweta nga njagala gwe atambulira ku magulu ana. Wakabeera n'abasajja bano. Abasajja bamuweere ki? Ntegeeza nti wakeegatta n'abasajja bameka. N'osula nagwo ne gukeera ku makya ne gwambala empale yaagwo ne gusiba zipu ne gugenda nga tukuwadde wadde olwataano. Onitegereza bulungi? Nkulabye bulungi ssebo era nkusiimye obeera omwami wange. Kyoyasamye kimala. Sanga omusajja ku mudaala gw'ennyaanya ng'aguliddeko ebyenyi. Ng'olwo nalina ekikapu. N'akiteeka mu nkwawa. Nakkirira. Akkiridde ku mudaala gwa byennyanja wansi mu katale. Kati olaba otya bw'obeera eyo ng'abantu bagamba mutabazi yawasa omukazi omugu w'ensimbu. Ddala olaba ekyo kinakuwesa ekitiibwa. Obugagga obutali mu mukwano nabwo tebunyuma. Kyewuunyisa kubanga nze yanvuma amagezi amatono nina mangi. Nze omusajja omwavu andabikira nga zike mu zzu. Awo olikagezi bannange olw'otulo lwakusongola olwo bannange lujjudde amagezi. N'ensimbu ezikulumba ziwulira obujja zeebuze nti omusajja naba kyono ayinza okwagala omukazi omulwadde w'ensimbu bw'ati. Witi. Atolaga. Atubeda akwambi sikolabo. Konze kanzije kukebereko obadde ki? Kyogamba omugenyi yatusedda. Tanatuuka. Naye oba ngende mu kimeko. Kati ate ng'omunoonako otya naawe. Nkugambye ngenze kubanja sani bwe bazimpa tumutegekere tumugulira akanyuma tumutegekere. Kati bazimpadde tugende eka otegekere omugenyi. Bazikuwadde? Bazimpadde. Kati tugende waka. Naye oba wadde zimpadde nze nengenda nengula enkazi omugenyi. Goba ogigula. Kale kituufu abakazi mumanye ekitundu kya akafi agondi paati ewooma ku nte. Kala ntuyingire. Kale kati nze kangende waka. Kale neyanguwako. Kale kanyanguwe. Kijja kulabika wabi wate omugenyi okutuuka ewaka ate nga omuntu oliyo gwamuyise. Kale. Mavini jebale. Kakati Mavini. Nakuwa kadi ezo nenkugamba ozigabe. Buli muntu alina akulaga nti alina obusobozi obunajja ku mukolo omuwe kadi. Naye ate gwe okugaba kadi okutaddemu eby'obufuzi. Abamu obawa abalala tobawa. Kiki? Nina gwenva okwogera naye nangamba tonnamuwa kadi. Mavini towakana. Njogedde ne Viki nangamba tonnamuwa kadi. Kati Mavini kola bwoti. Kadi zosigaza zinkomezeewo nze nfune omuntu omulala n'azigaba oba sekyo nze egabire. Kati gwolinga ayagala ku mukolo gwange gwa birthday gutuuke ng'abantu b'ensuubira si beebazze. Pressure zituuka okunkuba nfeiti ng'engweri. Hello. Vanessa. Sikyazze. Lwaki ate? Omwami abadde ampadde ssente kugulira ennyama. Naye kati kangende ngula ennyama nkufumbire. Bannange. Nange nno wange abadde agenze kungulira bya sava. Akomewo alyoke mukole ki mufumbire. Kati awo tola nti tetulina budde kuba naawe ogenda fumba nange ngenda fumba. Kati tolaba nti tukireke tujja kikola olulala nga tulina obudde. Kati deni kasita tukyali balamu. Kale tewali buzibu. Kati naye ebyennyama sikyagiguze kati kangende waka ndabe ekiddako. Kale bambi. Kale siba bulungi. Kale nawe siba bulungi.
ate enva ziriwo Enva siziguze. lwaki Anti oli ankubidde agambe takyajja. takyaze ate lwakita Agambe afunyemu ka emergency awo. kansubire ekitavuddemu olubuto manyi emergency w'abakyala ebiseera ebisinga obulungi kuba kuvaamu olubuto Ebyokuzaala si byabika. takyazaala okay kikoze bulungi nti akukubidde nga tonagula nyama kati kyetuba tukola sente ezo ziterekere ddala nti lwali basazeewo okujja era omugulire akanyama ke akalye kakati nze kangende tukwata omubbi Nzoddayo. nzirayo manyi njagala n'ensonga senju ndabe nti ngimaliriza ndimatize tera ebintu bya kitabo kyange nnyo Nayo endeserezanga. okwegeneza nnyo nnina okwegeneza era nze nkwata mpola si papa Era tulina ku papa. Tewali akugo. kituufu Akwata mpola. atuuka ewala kale Naye oba nakwerekeddeko. kyokumperekera si kibi naye abasinga bali banninze kati awo ng'ondwisa Okukuba. leka ngende tumalize ensonga eri kuba kyenjagala omanye nti kyengenda okukola eri kituyamba nze naawe ate bwe gwasinga okufunamu kubanga omubbi bwe tumukwata nampa sente zange siba zizo si gwaba afunyemu Naye bamba afunyemu. kati leka ngende maliriza ensonga eri Kale. Kansabire. ekale baba ogenda kunaaba Koza. Enva ziriwa. enva olabika wazaliba oli wa kisiraani kubanga nzinonyeza buli wamu zibuze mu katale balina mukene entula biriŋŋanya n'ebiralalala bwe bityo zibuze Kati nompa sente ngende nze ewalala. toyina wogenda kunoonya nva kuzifuna kubanga buli wamu nonyezaawo zibuze mpozi kyoba ogamba nkuwe sente enva naazigula enkya Nja kunoonyaako. ojja zigula enkya kale kaakati nsaba okkirize ngende mu lukuŋŋaana lw'ekika kubanga obudde bugenze Kale genda naye manya nkumisinga. bwe kiba kyakumisinga ate nze nzaasinga gwe wookoma okumisinga ate nze bwentandikira nineeyongerayo n'okunnengera tonnengera naye obuvunaanyizibwa bungi bwe nina ate nga nyina obutuukiriza kale bambi ekaali Kale naye kateekezo. ekaali oli mukukolerera bikajjo enkomyewo Ate eddagala liri. owa eddagala limbuze ndinonyeza ku ttale wonna wonna erimbula kati kyenkoze nkubye essimu mu kyalo nimbagamba obuzibu bwange nibagamba eddagala bagenda linoga balinsindikira enkya kati kokukomawo Kasita okomyewo. Osanga zinaawona. nga ziwona zitya nga sifunye eddagala Zijja kuwona ku Laavu gye ngenda okubika. Zijja kuwona. Laavu lindako Viki mpola mpola kyogamba Laavu ewonye alusaazi Laavu talina kyetawonya. Ne bw'obanga walwala dda omutima ne bakubika Laavu guwona. okakasa Talina kyeremwa. jangonda yinkakase Ssebo weebale nnyo weebalire ddala bannange weebale nnyo weebalire ddala byonna naddala mu kaseera we naggambira nti nina obulwadde bw'okugwa ensimbu n'otadduka n'osigalawo wamu nange bambi weebale nnyo weebalire ddala. Abantu abamu bagamba bannaabwe nti babaagala naye ekyamazima bwe bamala okukizuula nti abantu abo bwe bagamba nti babaagala mbu baliko obulemu oba obuzibu bwonna babadduka
awatali kuddamu kutunula mabega. Era nno nange nasuubira nti we nnaakugamba ekizibu ekyo ojja kundekawo n'ennamba yange ogibroking. Singa nnali nkulimba nga nkugamba nti nkwagala ate nga ddala sikwagala nandidduse. Naye olw'okuba nti nali nkwagala bituufu kyali kinkakatako okuyimirira naawe mu buzibu tubuyimirire mwaba kubanga ffe tuba tweyagala nze naawe tubumalirize. So nze nali nkwagala bituufu. Era bwe kiba kigezo wakiyitira waggulu okusinga abalala abasajja bonna. Nyamba okiddemu nkinziriremu mu butuufu nyinga tawulidde oba mpulidde bituufu oba si bituufu. Bwe kiba nga kyali kigezo wayitira waggulu okusinga abasajja abalala bonna ate ng'oyitidde mu ddaala lisooka. Neyanziza nnyo neyanze simina bwe nyinza kwebaza. Thank you so much. Nze ani mutabaazi waabwe okubanga kati nti mpisa ekigezo. Thank you so much. Era nange mpulira nga nkiyise. Ye kakati Vicky bye yaŋŋamba mbu Gloria ayina abasajja bangi. Ngenda kukola ntya okuzuula ekituufu? Ngenda mmanya ntya nti alimba oba ayogera mazima? Simanyi. Kakati sebe ekyakuyisizza nakuyise nga njagala kugamba nti kuba omukaaga lwa wiiki eno ninawo omukolo gwange ogwa birthday yange era egenda kubeera wano wennyini. Wow, ekyo nga kirungi okubeera nti ogenda kwongera omwaka ku myaka gy'olina. Ekyo kirungi, mawulire malungi. Kakati nze nga mutabaazi waabwe kati sooka ombuuliremu oyagala wandyagadde nkole ntya wandyagadde kiki kyonsuubiramu? Kati gwe kyenkwagaza nkuyise obeere omu ku bagenyi abagenda obeerawo ku mukolo gwange okuweesa ekitiibwa. neyanzeege okubeera nti onsaanyiza n'onfuula omu ku abo abagenda okubeerawo nga ngenda kubeera omu ku abo abagenda okuweesa omukolo gw'ekitiibwa. Kati nkwadde obweyamu ngenda kubeerawo. Kale neyanza nnyo ssebo neyanze. Ate nga ngenda kubeererawo ddala kuviira ddala omukolo gunaatandika paka lwe gunaggwa. Olwo olunaku lwonna ngenda ddukusa. neyanzeege. Kaakati ne kano kawulirize bulungi. Leka naawo nkanga. Totya. Kale kankawulire. Olunaku olwo omukolo tegugenda kutandika nga tonnajja. Ne Glory ogenda kundalula. Okimanyi nti onfudde munene. Sikulimba. Ekyamazima mpulira nga nange kati wendi ntandise okuwera mu maaso go. Bulijjo ndowoozaako bw'otyo. Kwegamba nja kubeerawo. Alo, wanje Vicky. Vicky, sisobola kwogera naawe kati. Ndi mu business meeting ate nga nze chairman wa meeting. Kati ate kwemwolera ku simu tekijja kulabika bulungi. Vicky, mpuliriza z'omutima nagukuwadde gwagulina gwagufuga bwe nkubulya mankubulira kituufu. Kamalirize meeting bweggwa then nkuddire. Kale webale. Kale kale kitegedde. Kamalirize meeting.
kususawo onyongerayo sisukawo wano. kale naye nga neeyanziza nnyo obudde bonna bwompadde. Gloria, wandisewo weebale nnyo ate n'ebigambo byonna bye twogedde eri n'ebyoŋŋambye tebindese kyekimu naye nga byonna neeyanziza nnyo. kale weebale kusiima. nandyagaddenga okujjanga kubanga ekituufu mpulira nga njagala kubeerawo oli buli kaseera naye mpulira nga nkitya. lwaki okitya? saagala nnyo kukisussa kubanga oyinza okunneetamwa. kati n'omwami Mutabazi kankubulire kino nze abasajja bonna okunsemberera kinyiiza era nenvira ddala mu mbeera naye ate gwe buli wonsemberera kyongera kunsanyusa. Wangi kati ate kyombadde sikimanyi kyogamba bwe nkusembera kikusanyusa kale kansembere. webale mukwano kunjagala. kale kankuleke. kale babayi. tuka bulungi. kale sebo. togwa mbaddemu. wekuuma emitawaana. ate nkitegeeza togwa mbaddemu. kale sebo. Vicky nkakasiza mukazi gwoyogera amazima. Okakasiza ki? Byova okuŋŋamba nti Gloria mukazi w'abasajja bangi ate sibirabye mbadde ntambula nga siraba Gloria ne Mutabazi nga bali mu mukwano gamba mukwano ge babaddemu nga mu butuufu n'oba bawadde amazzi okunywa baba jagagaaya bugaaya. Nze nagamba Gloria muntu w'abasajja alina abasajja bangi. Lumu yakyaza abasajja aba babiri mu nnyumba emu ne beekwata ne balwana. Omu yaluma ennyindo ya munne n'agimira, omulala n'alumako munne akalefu n'akawanda wali ku ttaka. Musajja mukazi nga muzibu oyo kati olwo nga abasajja bali eno balwana bali mu nyumba ya Gloria balwana olwo nga Gloria abataasa akola ati Gloria n'adduka n'akwata ekkubo n'agenda mu gardens n'atuula n'ajjayo essimu n'atandika okkubira abasajja baabala bajje basinkane. naye era ebyo ebisajja bisiru. Nze senga naliwo nga nali omu ku bo nandikubye Gloria oluyi omutwe ne gumuuma nawulyanga ennyonyi zituukira mu bwongo bwe muli tiyandizeemu okuzanyisa musajja mulala yenna. Tani yankubira. Halo nyabo. Jebaleko Spears. Kakati oli ludda wa? Nyina wendi wano. Oli bize nnyo? Siri bize nnyo. Mbadde nsaba ojjeko eka katikati. Kati oli ludda wa? Kale nyabo kanzije. Yanguwa. Ate oli oyo yabadde akkubira. N'abakyala. Aŋŋamba mbu mukyala wange oli gwe nayawukana naye mbu agenze ewa n'abakyala nandoopa mbu nze sirabirira abaana sibawa buyambi. Kale banaye omukazi oyo musiru kyova olaba wayawukana naye. Kyekyanjawula naye lwa musiru. Kati oyo nayo ensonga emutwala n'abakyala kulopa mutokyalabirira baana. Era ng'omusiru bw'abeera. Kaakati simanyi kiki kye mma nkola. Ate ogendayo. Sigendayo? Ogendayo muleke. Kale naye nedda omanyi kati kye tuba tukola omusiru takufuula musiru kaŋŋendeyo ndaba obusiru bwe gye buva era newe bukoma mpeeyo nga muswaziza ne mu maaso ga n'abakyala n'abakyala kuba kati ayogedde bingi eri n'abakyala okuttata n'erinnya lyange okimanyi gwesiri kati kaŋŋende nange erinnya lyange ndyoze naye
eriri enditte mu maaso ga n'abakyala. Kale kituufu. Genda otaase erinnya lyo. Kituufu. Kangende nange muswazi. Kale. Kanya muswazi mangu. Nkomewo mangu. Kale bana. Ng'oyanguye bulala obadde kumpi awo. Mbadde wala. Lwakuba nti nze ekyenjawulo kye nina nti gwe bw'ompita nziruka misinde gye gindeese. Nga ki ekikuddusa? Njagala kulaga nti nkwagala. Gwe ng'oli wanjawulo ku basajja banno. Omukwano ogugwo ogulagira mu kudduka misinde. Sigulagira mu kudduka misinde kyokka n'ebirala nsobola okugulaga. Kati ki ekikugaana okulaga ebirala? Ate wampadde omukisa okubikola. Kale kitegeeza okungulirayo ekirabo oba okundeterayo ekintu kyonna. Nina mmala kuwa lukusa. Okindetera. Kakati Gloria omanyi kye tuba tukola. Obubaka bwo butuuse. Kati ekyo kyonsaba tukikomyawo kubanga tujja kulandaga tutuuke ewala tugende ku nsonga. Kakati nkuyise kugamba olw'omukago lwa wiiki ninawo wano omukolo gwange ogwa birthday era nkuyise obeewo tusale keeke bwaba igwe nange. Kati ekyo kirungi tusale keeki nze naawe bwaba babiri. Amazima kanguugye simanyi oba kigenda kusanyusa oba kigenda kunyiiza naye kankyogere. Amazima gali nti Gloria webali kubeera nti ononze okubeera omu ku muntu agenda okuyambako okusala keeki ku basajja bonna bali ku kyalo kuno n'amagongo.